Mwasuze mutya abali ku channel ya Faith Watch IT kansubire mwasuze bulungi onako banyibadde mbalaga ebijanjaalo bino ebiseera ebisinga abantu batya okugula ebijanjaalo ebikaluba nabuuza w'edduuka nti ebijanjaalo bebipya oba bikadde naddala gw'agenda okubifumba bw'oba ogenda kufumba bijanjaalo osobola obbigula ggulo limu n'obisuza mu mazzi kati nga bw'olaba bino byabadde bikaluba nnyo nnyo obisuza mu mazzi okeera ku makya bibeera bigonda ng'ebito nga biwaakanoga obunuzi mukitegeera kyenjagadde okubeera nga mbalaga bw'ogula ebijanjaalo nga bikaluba nnyo osobola obbisuza mu mazzi bijja keera nga bigonze bulungi nnyo tebigenda kutwalira manda kajja kuba akasigiri kamu kokka buno obusigiri bw'ebbiri ebbiri ojja kussaako akasigiri kamu akamanda kajja kuba kamala ebijanjaalo bijja kuba bijja bulungi nnyo n'olwekyo bw'ogula ebijanjaalo nga bikaluba bisuze mu mazzi kijja kubeera ddala kirungi nnyo kyenjagadde okubeera nga mbalaga oba nga mbabuulira vidiyo zino ez'okufumba nno bannanyo ziteekayo ku YouTube channel eyitibwa LN256 teekako nnyo vidiyo z'okufumba nnyo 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 gyeziri osobola okugendayokko n'obeera ng'okulengakokko n'olaba enfumba eno eyaffe ey'owaka nga toteekamu bintu bingi ebitalabika wabula ofumbisa biro byennyini ebyaffe ate by'ofumbye n'ebeera biwoomu ebeera birungi kalidoozi ekyo mukiyize bw'ogula ebijanjaalo ebikaluba bisuze mu mazzi oba biteekemu bimalemu essaawa nga nnya oba ttaano bijja kugonda naye ekikulu kya byonna bisuzeemu bw'omanya nti genda kufumba nkya bijanjaalo gwe bisuze mu mazzi bigenda kugonda bulungi nnyo looza obiraba bino byabadde bikaluba naye kati yinza okugamba tubinoze bunozi nti bito obiraba bw'otyo bw'oba okola kijja kwangu ye tojja kutwala manda mangi nga bwe mukimanyi tulina okutetenkanya mu kibuga amanda ga bbeeyi obeere bulungi mweraba.